tubaniriza ku Highfield Think Tank TV Kasoma Farouk of Uganda. Ennaku ezo Parliament ya Uganda ereese eyagala kuleeta ebbago erigamba nti omwana bw'aweza emyaka 15 abaana ab'obuwala babakkirize okozesa contraceptives nga bakizudde nti abaana bafuna embuto ze bategekedde. Namiro, nkimanyi ogobeere na nnyo debate eziri mu ggwanga, ekintu kino kyogerako Kubanga ensonga yange gyempa abaana bano womuyigiriza nti tusobola kwepreventinga abantu wakati babantu basoka ne babagamba omwana asobola okukola kugenda mu family plan naye ate nebabawa nebikozesa kikozesa family plan of which baalekeraawo ozzikozesa kyokola nga abaana kati ennaku tana kati gwe owagira abaana bakikozese because kiba kibayamba okufuna embuto ze bategekedde. Nkiwagira nnyo kuba omwana waakimanya nti ngenda kozesa contraceptives but baziga but teziri advisable z'okuzikozesa either I can use it once or twice in a month. Naye ng'oli kafulumbi nti buli sikitegeera si kubeera kafulumbi. I am advising omwana yenkali kwegamba wakola research. Nakola research yange mala. Okay. Kuba kati wogamba omwana kati mba na miaka 15 omwana nala muto. Kuba kati abaana b'ennaku zino. Batandikira ku miaka 15 abasajja babalimba nnyo. Kati ate possibility ya side effects kati nga cancer. Kituufu. Kansa ye mutufu gali but right now ate kati osobola okiraba nti abaana kati ate kati abaana b'ennaku zino olwokuba nga bagamba olwawo okuzaala era osobola olwala kansa wannaba olwawo okuhavinga sexi olso muvaamu ebiki endwadde yagala result is from the much water agabeera mu back kati so omwana togenda mu prevent nga kuba kati nensi weyatoka tiyayonooneka omwana by miaka 13 buli kimu abakwegamba omwana ino mubuulira dynamics ziri mu nsi kwegamba tewali kyakuzzaayo wabula abazadde balina okukipinga abaana nga bali nfomu omwana akula nga akimanyi nga amanyina engeri gy'okupreventinga musozati abaana basigala musomo naye nekyakyenkubuuza tulina ettaka erimala mu Uganda resources olaba tezimala nti abantu lwaki alekera lwaki agaana okuzaala resources tezimala kuba kati era yensonga emu lwaki abaana babeera tebateekeddwa kuzaala mangu because ogenda zaala but also the resources in Uganda ain't enough so kibeera better omuntu neye prevent nga nazaala ngaali prepared bulungi. Okay, weebale nnyo nnyabo banange tujagenda maaso ne debate eno tetusobola kutuula ng'eggwanga lisaanawo wano ku Highfield Think Tank TV omulamwa gwaffe twagala tutuuse nsi politically, socially ne economically tetusobola kutuula ng'ensi esaanawo tujagenda maaso ne debate eno mubeere bulungi.